azirabye wiki wedde ngwako kuzibanga ina enchuka chuka je yakola mu parliament ne mu maje nenga tumanyi nti eze enchuka chuka zaadi zirubirwa kitu kimu kyayagala kuteeka omutabaniwe okubanga ya musikira mu ntebe kubanga olaba nti abantu abali mu PLU kyekibinja oba ekisinde mutabani we kyali atandiseewo abantu bonna ababaddemu bonna abajeyo n'aba obwa minister ekibajisizaayo abadde ayagala kuyiwa PLU abazeeno kubanga ye abadde takkiriza nti mutabani we ajja kufuna obuyinza ng'ayitamu eri gye badde baagala omuyisa niye of course bwadde baagala muyisaayo kubanga abadde bamanyi nti singa bagenda ne bagamba nti tusobola omutunda eri bannayuganda ne bamugula sente zijja kuba nnyingi ate bye bajja okubanga be bazitambuza kakati nga bo babaze ekyo sente za Mozi Project naye ng'omukulembeze w'eggwanga ye n'amanya nti ekyo tekijja kuyitayo kubanga ekisookera ddala tayagala exposure oba okuteeka mutabani we mu lwokaano lw'ebyobufuzi tekikoze mutabani we bulungi nnyo kubanga abantu bamutunuulidde ate omanyi ebintu by'obufuzi kasita oyingirayo abantu batandika okunyooma okukola ki okubaako ne bakwogerera okuvuluga n'ebintu ebiringa ebyo kakati ye n'agamba nti afunyeeyo engeri n'alowooza nti waliwo engeri esingako awo gy'asobola okufuula mutabani we pulezidenti naye ng'abala ebintu bibiri first of all okuwa commander in chief manya chief of defense forces okumuwa obuyinza bwonna bwe baawa chief CDF ng'ambadde akyaliko of course nga akuuma ntebe alina gw'agikuumira gwe mwalabye kakati alina obuyinza buyitirivu nga CDF naye Museveni akitaddewo ekyo singa wabaawo ekintu kyonna oboolyawo katonda n'amunyula mu mirimu gy'ensi eno amajege ga taking over mutabani we n'aba kuba ye CDF n'aba nga ye de facto president ye president atzeeko kati bwatyo bwakibala singa wabaawo embeera eyo katonda ng'amunyudde mu nsi naye singa abatamunyudde mu nsi era waliwo embeera endala ey'okuyisa akalulu mu paliamenti either tukole gye bayita parliamentary system ng'abantu tebalonda president direct balonda bammemba ba parliament kati ekibiina ekisinga okubeera ne bammemba ba parliament kyekivaamu omukulembeze akikulembera y'aba president wa prime minister mirundi egisinga ye parliamentary system kakati ekyo bazze bakikubaganyako ebirowoozo ndooza mujjukira baakireetako awo ne bakikasuka mu bantu ne bakijjayo ne bakikasuka mu bantu nekuga bakola testing waters katonotono ne bakola ne testing waters eya parliament okulonda president kati ebyo byonna bawadde bagezaako bikola kuba balabye nti muwoozi tajja kuyita eno abantu ne bamulonda tekisoboka kakati kisoboka okwangu okumuyisa mu parliament kuba bemba ba parliament 5-3 mbameka bangu okukolagana nabo okusinga bannayuganda miliyoni 4.4 so n'olw'ensonga eyo olw'okuba kintu kigenda kuyita mu parliament y'ensonga lwaki olaba ng'omukulembeze abembejja speaker kwegamba speaker ne bwakola ki bajevaayo ti oba sente zaakozeeki zaakoze talina kyagaa nti aa abo abakulwanyisa tebakwagala bawagira bisiyaga kwegamba batraita kwegamba n'amubembejja n'amutwala ebukedeya n'aggulawo ebintu bye lwakuba agenda kiyisa mu parliament kati speaker akyalina omulimu omunene gwagenda okukolera omukulembeze w'eggwanga mu mbala yaabwe gye bakibazeemu y'ensonga bakyamubembejja kati anita mungu talina kikyamu kyayinza kukola mu maaso ga president okutuusa nga amaze okugusa ekyo omukulembeze w'eggwanga kyayagala kakati ekyo mukitegedde ye pulaani yaabwe naye kati ffe ng'abantu abaagala eggwanga lyaffe bannayuganda abali patriotic abagwanyiza eggwanga lino obulungi naffe tulina bye twagala twagala eggwanga lino okulijja mu mikono gy'abo abantu tulize mu mikono gy'abannayuganda okulijja mu mikono gya famire tulize mu mikono gy'abannayuganda 4.4 million n'omusobyo kakati kyekiseera kino nti newankubadde nga abadde alaze nti w'amaanyi naye mbadde mbagamba nti omuntu w'abadduka emisinde egyarire ttiimu ne webanga y'amaanyi etya wano mu kukyusa akati awe bakolera ensobi kakati wano mu kukyusa akati wano wetulina chance ekyasinza okubeera ey'amaanyi naye ekyembi abantu abaagala change bali mu kweruma bali mu kwekuba bali mu kwevuma
n'ebintu ebiringa ebyo naye ngaate kyekiseera kye twalibadde tujja ffenna ne tugamba mwategedde tujja kwerumanga tumaze okukola okujjawo kino naye bano nga bwebakyusa akati bukkiriza omuntu akusinga emisinde n'akyusa akati oba tojja kuddamu mulaba naye omufunira wano mu kukyusa akati kakati yano eno y'opportunity gye tuyina ey'amaanyi ey'okugamba nti abantu bonna tubakoowoola because n'abali mu movement bangi abatayagaliza pulaani eno Museveni gy'alina eri ggwanga abatajagaliza bangi bayitirivu so nabo bajja kujja batweyungeko abamu bajja kujja mu ngeri ya eri secret ya chama tebaagala kubamanya tebaagala kuboogera tebaagala kulabibwa naffe ekyo tetukiinaako buzibu kasaba banga baagaliza eggwanga nga balaba nti nabo future Museveni gy'ayagaliza eggwanga tetukyagala kubanga eyo future egenda kuba mbi n'okusinga eno gye tubadde nayo kakati bw'abanga obadde eri maybe oyina bye wakola eri oba biki oba bakumanyidde eri n'ojja ekiro n'ogaa nti bannaye tubayambye tutya bonna tujja badiriza because bangi abali mu movement abatayagala future eno ati ate bangi abali mu opposition n'olw'ensonga eyo ba forces of change ababaddewo nga tunoonya change tunoonya enkyukakyuka kyekiseera twekwate ne bali abagamba nti naye naffe wano tukooyeewo kubanga wano wetutuuse twetaaga buli omu okubaako ne kyetukyusa okulanga neggwanga tulitwala mu maaso kubanga akatyaba kakali mu maaso awo kagenda kubeera kanene singa akati kakyuka ne kava mwoli ne kadda mu ono akatyaba kagenda kubeera k'amaanyi k'amaanyi akalulu nga mbadde mu kamanyi kajja kuba kawedde okiraba tujja kuba tuyingidde dictatorship ya ddala wano tulibadde nayo naye nga ati situwebuzaabuza tulina obululu tulinaki naye nga tukimanyi nti tewali muntu agenda kulangirirwa mulala naye nga atlist ogenda n'olonda naye wali tujja kuba tuyingidde dictatorship government ya nakyemalira original functional kakongoliro kaakati n'olw'ensonga eyo abantu bonna buli ayagaliza eggwanga lino buli patriot tubakuutira tubasaba wonna we muli mujje tugendere wamu tutambulire wamu juzi twakola ekisinde wano kyakoli alliance tetuli exclusive ebisinde ebirala bisobola okujja abantu bonna abaagala enkyukakyuka kwega tewali exclusivity parties endala zisobola okujja buli omu ayina kyayagaliza eggwanga lino ng'agati eno future ya Museveni gyayagaliza Uganda si gye twagala fe twagala Uganda evudde ku Museveni tutandika okuzimba eggwanga lyaffe buto nge amawanga amalala agavudde mu dictatorship nga bwe gakoze ne tulanga agakulaakulana naffe kye twagala buli ssekinoomu alowooza bw'atyo bonna bajja mbasaba mbakuutira bajje batwegateko tubeeko ne kyetukyusa mu ggwanga lino kubanga kano ke kaseera kaffe eno y'opportunity gye twakasinga okufuna ey'amaanyi kankomawo.